kawasawe kawasawe masomo libajia nchini kudako okutawo eneva mbutu ne tutia kusawa tukize ndi opreti wako mkulu kawasawe tuwe yes kawasawe ule mwafuna wa atula ule mwafuna wa mpepu wa medako sewe opreti wako mkulu tipi mwepeza su tusema kuwa konstituense mkuu mlindwa sara mbema konstituense mena mkio wano mkio mefwe unyari kukonstituense kwa wakili kwa konstituense mena Mwenye mkwale leda Kansala Maxensia Naka ajia kwa kusalese nyokula wako Mbele itakwe na tete Na tete Na tete Na tete Mwenye mama nyomu kwa mwenguli Wage ndo kusidilo kwa wandisa Alikuna tete Kwa toge ya Atakuna maka parish Maka parish Maka parish Tugenda kubera ku Royal Hotel kumanaku tutandike sawa zigenda kubera ddala satu zenyini ezokumacha kale tubakubiriza mweno ewandise mulago temasuwa temasuwa barubaga north bajja kubera yonyo abamuluka bari mwoyo mukolerera kansala Maxensia naka ajja ko sansa nyokula wako Abachara, leo kwa sensi ya machara wagumu kwa mwopecha Deme ya tupi, madamu Angela Chigonya Madamu wendame nasa nisanya kuna mbalibolo waliro Ensawa zino, njoke na saba kuzi wa chivira cha DP Bala kune gila mafunga wa ipa kukwa nami Jatuna ni wakusele, namusa kusele ya cha Democratic Party DP Awamu ni pipo pao kukene loko, nino lepo ame ya fe Zatalo mfunanyi sikuwa
abasinga bemulugunya bakola kyo naye buno buvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa kukulungaanze bisaba kuusi olambadde enkungira bantu emyenge n'egikunga biri ebitatuyamba bisaba tukunge batuuka bannange nga twekola ki twekoleramu ne bannayuganda bonna leero amiina n'ensanyu niwe bali kunyaniriza mukadde wa okulabika bannange tujja kudda ebufuzi buno oba obukulembeze buno yabusoma mupingalo za Bobi Wine kubanga singa Bobi Wine yasituka tulaga nti omulembe guno abavubuka tulina okusalawo ekimu tetwalisakati yatukoma mukuwa nti tunyumya kinyumye twazze wano nze najeyiza ekibiina kya DP zanyweyiza nazaalibwamu nalagidde nti nakube mukiragalo nasinga otunyumira ng'ate era ne mupimo pamwenjambulira lwe busaakutusaakusa so ensonga yange esiba olukulumbuka munnange okwebeera gwe kutya endaga mu kikola ki wanagundagakwana kati kirungi yendaga mu kikola ki tusinga naye ate gundaga muntu neyazanyibwa nemu twongere ofuna endaga muntu kyenjagala twongereko nze nga ssaabakuzi wa DP block envumula omuvubuka wa pipapa nsaba mukadde wange ngenda kutandika leero wano tusookedde nagambye abantu bakulu bange bana ba DP nagaye tegenda kusookera wala tusookere ku lugondo lw'ekiru kuno kwensibukira ddala kwensibambisa kwenti tutandika okwewandiisa mu kibiina kya DP amaanyi tugajwereze gatuwerere ddala nsaba tandike abantu basobola otukulembera baatwawulayawula etandika batusuula batataganya kati essaawa soka ffe tweorganizing wenatuga mu 2021 tujja kwe tutukonekako lwe ensonga eyo wanfundikira mufunzefunze nebazanyo mwena bakwano bange nadde abavuuka bannange nebazanyo nebazanyo pulezidenti wange w'ekibiina kya DP bamuyita Norbert Mao nebazanyo naye nga mbali munzikiriza ate mweleke kubiteeka mu firingi kansobe ku bakulu bano banne bemanye abatwaviireko ddala ne muganda wange lubega mukaako mumpera akalwaka munnange ensonga ezinaabazibuzeemu nze nina abatendesi abasajja bakaaee baleesa bakulu bannange namuli munkolewo kolinaawo bakulu bange sewo balensango ekitiibwa kyamwe baleke mudde mutuzi abadda tibenaawo tumanze bandishi paali twigie naani DP tutapofiika mwaka mwaka 2021 takuwa tunatembea pamoja na nguvu kama wenye chetu baleesaba baswahili bannange ivi thank you so much everybody. Thank you for this great afternoon that we turn up today. I introduce myself by name. I'm Joseph Mayanja, also known as Joseph Kabila. The primary process. kuka munnange balesa muze mabega wano olunyeeka nisinde wano line etandikidde kuze weyagala kwewandiisa muzire mabegaawoukulu wange bega mukaaku sebo MP2B warubaga south asindi banyabo dr asigningako kubuli dr jose camilion ainitializingako mulisabo asosene mulukaki bitu nayakimaliriza kyangu dokta abaegasekodipolwayo